omulabi waffe wa Delta TV puloguraamu efumbiro nange Chief Joshua Ssebulime nkukulisayo mu kuwummulamu nti kulikayo ate ne nkwebaza okubanga obwedda okyatulaba nga tovuddeeko tokute ku limooti yo mbanga ekyate nkikwebaliza naawe wenna eyakatweyungako kugamba bugambi nti nkwaniriza ku puloguraamu efumbiro nange Chief Joshua Ssebulime wano ku Delta TV puloguraamu efumbiro ebawo buli lwa sande essaawa 7 ez'emisana nga nawe bwe yakatwegattako kuddiramu nti twatandise nga tukola ekyokulya ekya donati donati zino ne tuba nga tugenda zikolamu emirundi ebiri donati gye tumanyi ey'okudduuka ne donati ekika ekya mexican donati kugamba bugambi nti tuula tovaawo wetegereze bwetegereze ate tulabe bwe kitambula awo wennyini ngenda bbanga ate ndeeta eno gye twasookeddeko ye donati yaffe eyasoose eno ye do yaffe eya donati ezasoose ezaffe eza bulijjo ojja kuba bwe manjirolinga wansi neetaaga okuteekawo ku ŋŋano ate ntube nga njirolinga beera n'akati akasindika akati kano munnange nno sikabbeeyi nnyo okasobola naawe genda ewali omuntu atunda ebyobuwangwa oba kwadiweya osobola obbanga ate okafuna akati kano kajja kubeera wakati we 2015 bwoba bwe toyagadde kano mu supermarket gye kali ojja kasangayo jatandika nga tugirolinga mpola tokozesa amaanyi mangi beera nga ogirolinga mpola gikyuseemu olwolinge mpola nga tonyigiriza because eŋŋana eno egonda eri soft awo wennyini ng'omaliriza ogirolinga giwe omubiri nga mutono nga si mutono nnyo ate nga si munene ojje nze nno ŋŋenda kukozesa sayizi ya giraasi eno naye gweosobola okufuna oba kikopo oba kagiraasi aka pulasitiiki kisinzira sayizi gy'oyagala nze yange egenda bba ya giraasi eno teekako opulesinge oba onyigirize bunyigiriza osale nga tonyeenyeza gena ng'ozisala zonna nga onyolamu bunyoozi katono nnyo tonyigiriza tonyeenya nyigirizamu bunyigiriza katono nnyo naye tonyeenya ti bw'oginyeenya egenda kuba nga ate eruzinga shape ejja kuba eva mu shape ŋŋenda kujja nze n'akasala kano neetaagako just akamwa kano kokka ate mbe nga ngisalamu akatuli kali nako kasale nga weegendereza era ng'okabala wakati nga tumaliriza ozisala making a sure nti woziteeka oteekawo kokkaŋŋano nti bw'oba ogijjawo ate okugisiika eba tekwatira wansi ng'omaliriza osalamu donati ezasoose ate nesigaddewo togisuula naye oddamu ogikandemu katono nnyo ogirolinge ogijjemu donati paka lwe ziggwaayo girolinge era ng'ofollowinga sayizi gy'oyagala oddemu ogisale
zaffe zino sayizi yange ginsaze nga bwe nakunyonyodde, naye gwe osobola okuba naawe ng'olina ekintu ekikyo kyosazisa. Nga tumaliriza eno ate katusale neno eya Mexican donut, nazo tulabe butya bwe zinaaba oba tulabe njawulo ki ate zo kye zirinaku eno. Nazo nja kutandika nga ndasitinga wansi ate njagikangamuko katono akokugikanda eveemu empewo, nti empewo eri eba ezimbyemu olwa east mba njagala ate eveemu. Awo ennyini ngenda kitandika ogirolinga mpola mpola nga bwe ntekinga tayimu yange okole ekintu kyo nga kirungi. Tinkujjukiza bujjukiza ate ne nkwebaza naawe atwekuumiddeko ku pulogulaamu Effumbiro nange Chief Joshua Ssebulime wano ku Delta TV. Njagirolinga ekomaawo nziremu wansi seerabira kwongerawo ku dust ow'eŋŋaano ate yongenda bbanga ate nsalansale ate zo nsalansale salanga wegendereza olabe nga shape gyosala y'emu. Wano nga malirizo sala ate ngenda kubanga rollinga tikabeka around wano tusaze nga kalimu engeri y'olubokisi bokisi n'ate twetaaga kabenga kalimu aketoolovu oba nga akapayipo esobole ovaayo obulungi. Ekyenjawulo Mexican donut kyalina ku donut eri endala nti yo eba mpanvu erina okubaamu cinnamon esobole okuvaayo nga nnungi. Nga tumaliriza okusala donati zaffe nga bw'olaba tuziwamu ku time ne zitandika okubanga zizimbamu, osobola okuba n'akagoye akayonjo n'ozibikkako oba n'ozirekaawo mu space kasazibanga ziri mu mbeera nnungi nga tezisobola kwonooneka. Nanze nno munnoowo zino ezaasuze nasoose okusala eza round ate zo zitandise okuzimba ate nga donati bw'oba onaakola donati ennungi togikkiriza kuzimba nnyo, gireke ezimbire mu butto ng'ogisiika. Ala wano wennyini wenkutwala tugenda bba ate tuteekako omuliro gwaffe mpola mpola, wabula bwe tuteekako omuliro ate donati bwe tuba tugisiika
tusikira ku muliro nga mutonotono ne butono nga tannajja nnyo kukyamuka oli avaamu n'omukka. Oluteekako buto wange n'afunamu ebbugumu mba ntandika okusiika donut. Katugende mu maaso n'okusiika tulabe butya bwe zinaafaanana ate n'ekya testi yaazo nakyo nga tetukyerabidde. Nateekako obuto wange maze oteekako obuto ngenda muwamu eddakiika ntono nnyo ddakiika nga 2-3 abe nga abugumye ate awo mbe nga mukendeeza omuliro ntandike okuseeka donati nga bwe njagala. Nkugambyeko nti teekenga tayimu yo kanda bulungi zigonde zisale bulungi mu shepu eyiyo no nga butto ntaddeko omuliro nzijja kujja ate ntandike okubanga nnondamu ezo ezizimbye zenjo okubanga nsoosa mu butto. Omalo ziteekamu ogenda ziziwa time omale obenga ozikyusakyusa okuba nti zi browninga buli side zibenga ziba bulungi. Okuzimba obulungi n'oku browninga okufuna golden brown ge twetaaga byonna bibenga bikolera kumu. Zafe ekika ekirala ekya Mexican zisikire ku muliro nga mutonotono nga weegendereza obutazisiriiza.
tumaliriza okusika ate donuts zaffe ate guno gwe mulimu gwaffe gwe tujeemu nti gwe wenna ayagala okuzisiikira abantu bewaka kuzinywera ku kyayi baana kutwalako ku ssomero osobola ate okubanga ozikola ate katube nga tusako ne donati zaffe nazo ekika ekirala ekya Mexican donat. Mexican donat eyina kubanga mpanvu nga ye ate si around nga zino endala enkanda osobanga yemu oba enkanda yemu naye ekyawula nti muno waliwo kyoyongeramu ate muno kyoba totaddeemu. Kati eno ye Mexican donat yaffe nayo ate nungi nnyo gw'omulabi waffe gigezeeko ogiryeko naawe ogiwulire. Omulabi waffe wa Dota TV program Effumbiro nange Chief Joshua Ssebulime mba nti nkwebaza bwebaza okubanga otugoberedde okuva gye twatandikidde mu programu yaffe eno gye twatandikidde nga tukandeŋŋano tukola tutya tusaze tusiika ti nkwebaza bwebaza okubanga otugoberedde ng'okyaliko nga tetokute ku limootiyo nkwebaza bwebaza nti weebale nnyo siba bulungi weeraba.